bulungi tubaniza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda nange mwana mwalawo Asha ndava tuvu mutya mikwano mugamba mutya kansubire nti muli bulungi nnyo nyini ddala ate gwe omupya andabo nakulabira okukujukiza nti sharing subscribing omukadde nawe kola bwotyo kola share olabiseko n'abalala ate nga munange ngera bulijjo tubeera n'emiramu egy'enjawulo tubeera n'emiramu mingi egy'okwogerako ate nga wamunange mbeera ne Pastor Love ne gonjola ensonga zino kamanzikirize yeyanjule ate era tukomewo n'omulamwa gwaffe Pastor Love. Amanya ndi Pastor Love nsanyuse nnyo okuba bona abatulaba mbane nanakwogera sawa ngame tusangaire tusangaire okuba bonaku mwenna abatulaba mwenna abatwala emiramwa gyaffe gino ng'ensonga enkulu Mukama bawo omukisa. Amina. Nenga abasiramu mbabuuzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ate nga abalokole Mukama yebazi. Wagamba Mukama yebazi. Mukama yebazi. Mukama yebazibwe. Bannange embeere batwala etya? Ennaku zibatwala etya kuba tusembera festival season. Mukulembeze kye yatukoze naye enewe. Naye katunyumirwe. Nenga bannange ababeera ku miramwa gyaffe tubajjukiza nti tubeera n'emiramwa emirungi. Tubeera n'emiramwa egy'enjawulo tubeera n'emiramwa gumu. Gwe munaffe atulaba nkujjukiza nti sharing subscribing atanaba beera ng'oli mu kintu tubeere part of us yagaliza abalala ate ng'olunaku lwaliro tulina omulamwa gwaffe mulungi nnyo nno. Hey Pastor Love tulina omulamwa omukyala omufumbo ng'akola yandibalansinza atya amakage n'omulimu gwe weewaawo tubeera nga tuli bafumbo ne tufuna abakozi ne tugamba naava nkoowa nnyo naava nkola nnyo kanfuna omukozi anyambengako emirimu gy'ewaka so tubalansinge tutya obufumbo buno n'emirimu gyaffe waba mutukola nnyo nga tetulina budde bwa waka. Ekintu kino tekyandibadde kyakubalansinga lwakuba mwe mukyagala naye kyandibadde wateekwa okubaawo ekisinga kinne. How? Ngenda kugamba ku sinaali emu. Waliwo bannaffe abagamba nti asobola okwagala abakazi babiri bonna n'abaagala kyenkani okikkiririzaamu ekyo? Nkikkiririzaamu naddala masitula abasajja abalina ku ssente kuba omusajja alina tekisoboka ekyo kibeera nze nkiyita kya oba olimba omutima gwo oba weefuulinga tosobola kwagala bakazi babiri like nga you balance no balance nga nti ono omukwano gw'omuwa bwe gumu n'ono. What do you mean? Kiki kyentegeeza nti ebintu tosobola you cannot serve two masters at a go mu bulamu bw'omuntu. Ekyo tekyatondebwa mu bulamu bwa muntu. Olaba n'abaana ab'ozadde era kubaka asinga munne. You mean? Nti oyabaye ogamba bugambe baana bange mbaagala kyenkanyi naye nga mu mutima gw'omuzadde oba okimanyi nti ono omwana anyanguyira okusinga oli. So n'omulimu n'obufumbo tosobola bibalansinga wabula olina kumanya bumanya nti kino kyekisooka nga nayingirako ennyumba ya mukwano gwange omusajja muyivu alina ssente naye bo nga bagamba nti ebintu byonna bijja luvannyuma but family first. You mean tusoose family tusoose maka? Exactly. Omuntu yenna nze omukyala ali eyandaba muwa buwi magezi bw'oba onaawangula bino ebintu they cannot be at the same table. No Pastor Love nyinza okubanga nkola nnyo ng'ate omulimu ogwo gumpa ku ssente nganze omukyala ate ng'oluusi ninako ennyambako wane waka so sigenda kuwa nnyo bufumbo buno mu budde dani omulimu gwange kitegeeza ngenda wa obudde omulimu obufumbo buno bubenga like lwenkomyewo nga mpulira sikoenyawo mbawo obudde ab'ewaka. Obufumbo bukulemye bunemye. Okay. Gezaako omulimu. Uganda yebeegaanye obufumbo bwa Uganda
buba buganye kugamba wamuwasa waneeno muba mwagala mutuwase mutukulusanye anti yeteeka waliwo ebintu nga biri standard nga birina principles zaabyo banange omanyi ekyonoonye amaka ebiseera bino tugezezzaako okumenya ezo principles entuufu oba ennono entuufu ezaali zibigavaninga bwe tusoma ebitabo ebitukuvu Kurani oba Bayibuli ojja kulaba ng'omuntu mu kigambo ky'okufuna omukisa kijja twalanga saddaaka oba yes yensonga lwaki olaba batola saddaakira Allah saddaakira eri abantu okitegeera osaddaaka abantu nebajja ne baliya okitegeera n'oyoola omukisa wa Katonda kakati principles z'obufumbo nazo ziri standard Katonda yazisetinga omwami yagala mukyala wo omukyala gondera omuki omusajja ekyokubiri olina kuba muyambi wa muki wa musajja kati bwenzije ewakaawo tugeze enkola ninafuuka ate kadamba kadamba kuba pasalavu mostly abatulaba bakyala bakozi ate tugeze nfumbiddwa sigenda kubanga nabudde bubeera waka ate kulabira bwana ate mwami ate biki ate bino kufumba ate kuuta masepiki simanyi mabaati kitegeeza ngenda kufuna omukozi annyambeko onakkiriza okuyambako byonna no wemba musasula sente zange aba agenda kunyambako okwoza bintu kulabira baana kundabirako biki byonna what do you mean agenda kamulira omwami wa Katonda si ekyo yes of course kuba kyekimusasuza agenda kwoleza omwami wo yes of course kyekimusasuza agenda mugololera n'obulira ajja bwala which is okay simanyi kye mugenda kukola kyogamba ku nsonga eyo wemba nkeera nnyo kati nyinza okeera nga omwami wange muleka mu buliri kati kiri simple mutongoze lino etteeka nti ne bakaddaama be mulina ewaka maka gammwe temuddamu basumbuwa anti bamwagala babayambe batuyambire ddala byonna babayambe eddala byonna toddamu musumbuwa era omukyala yenna ndaba nga ye omulimu agubalansinze ntino nti gulina gwe gumu nti benkanankana n'obufumbo gumutwalidde obudde nga gutadde ku levo yemu omulimu ogwo gwenjijjamu ssente omwana ayinza okulwala tugeze naawe oyinza okuba nga tolina ssente naye nga te omwami nze saawa eyo omwami omanyi abakyala abali abalina ssente abanoonya obufumbo nga tebabulaba gye bali n'ekisinziira bangi n'amatovu abakyala bangi bali eyo banoonya obufumbo tebabukola ki naye balina ssente nze nali mbaddeko ku Prayer Mountain nga kuliko abakyala abasaba Katonda nampa omukisa nempita wali omuwala omu yali mugagga nga apaakinze wali emmotoka ng'agudde wansi atadde olugo kutaka asaba agamba Mukama nange neetaaga ekitiibwa eky'obufumbo munjogere nyangu kyotegeeza tetulagajjalira bufumbo exactly obufumbo tebusobola kubeera ku level yemu mbubalansinga simanya mbalansinga ate byonna nembisobola obbiwa obudde wabyo olina kusooka kuwa budde businga bufumbo amaka ge tusooka exactly omulimu guddeko tunaasobola bakyala kuba abasinga tuli bakozi anti otakisobole ng'olumanya olina okufunamu ono omuyambi agenda omusajja kati kanguleko n'amatovu abasajja tebategeera kyekimu tetutegeera kyekimu buli musajja akula nkula yiye ebyo byemugamba abasajja kyekimu bonna abasajja baakula nti we yabaye buli omu alina entegeera yiye nali manyi abazaalayo omusinambe kakati gw'olina kuba kati gw'olina abakyala bangi abali eyo ng'alina enjogera yemu n'entegeera yemu nti abasajja kyekimu kati nze wano nze nkimanyi kyekimu kakati nno njagala kugamba nti abasajja si kyekimu waliyo omusajja agenda okukuwasa ng'akyalina mu ndowooza eri eya analogo omukyala talina kukola kitegeera omukyala alina kuba muyambi wange nga n'omwenkanonkano naye tagumanyi muki
naye musajja gwe wafumbirwa ate oyagala obufumbo bwo okitegeera kati mu buli ngeri yonna kigenda kwetaagisa obanga oyagala obufumbo okukakkana mbere nga mpa obufumbo obudde bwabwo n'omulimu obuwa obudde bwabwo bakyala tunaamalako kuba abangi batulaba olunaku olwaleero twesulidde gwa Naggamba kuba naava sooka olabe si mwe mugamba mwe muli naye njogera nti charity begins at home. Era ebiseera ebisinga obalaba abantu abava ewaka nga amaka masanyufu obalaba ne ku mirimu n'amatovu balaba ne ku mirimu omukyala ava ewaka nga amaka ge gateredde ne ku mulimu omulaba omusajja ava ewaka nga amaka ge gateredde ne ku mulimu omukola ki naye buli tusobola teterayo butebenkevu bwa mulimu nga amaka tegateredde kugamba amaka ge gabamu okuyuuga n'emirimu gibeera up and down gityo obwenzolo nga bweriisa eki ekyo ekintu ekyo kyemulaba ng'ekyokusaaga abakyala okusuulayo ogwa Naggamba ku magambo kubanga nkola tekipromotinze bwenzi mu maka era omusajja ojja mulaba ajja kuvaayo omusajja ate nga alina stress omustress nze tomuwa budde ajje ku mulimu sekuitala amukwate bulungi sekuitala atwale omusajja ajja kuddayo ewaka toliiwo yeetaaga kino yeetaaga kiri omukozi wa waka atwale omusajja kubanga ye buli kimu yalabirira abaana yayala obuliri yakamulira bba wakatunda akawoma gwe omukazi watunga tomanyi nakumanya ng'okimanyi nti abasajja mulimu omusajja ye nga amatira mukazi amwagalira baana ng'era buli wakutuna oti ng'ofaayo ennyo eri abaana be atandika okufuna endowooza eriyo abasajja ye nga ayagala omukazi kulwa emmere gy'afumba kati gwe tolina budde bufumba mmere mukozi yafumba ebiwooma mugenda kukola mutya bufumbo bwa Uganda buganye tugezeeko okubwe Tanzania mugeze ku bwe Rwanda naye nga bakyala bannaaye ensonga zino muziwulira twesuulidde nnyo gwa Naggamba omukozi n'alabirira ewaka omukozi n'aba mwennyini maka ago by the way wali omukwano gwange yansisa yannyumiza afuna omukozi ne waba agenda ewaabwe waba ayina waalaga nga amanyi agenda sulayo omukozi tasigala wakaawe agenda naye ku mugugu teyeeteekera bakyala twetereeze tumanye nti ensonga ezimu tugeze Pastor Love omwami wo nga tugeze olunaku lwa Sunday ng'olwo nga omubudaabudako ne mubeere waka n'ogamba wayikandabira omwami wange naye abakyala abo abatulaba agezaako nnyo kuba nti omukozi amulekera buli kimu ne lwaba asiibyewo ne panti z'omusajja n'ozirekera omukozi bazibalekera n'essaati gye ŋŋenda okwambala nga nagisaba mukozi n'empale nga yamanyi nze mukwano nedda obufumbo bwange Mr. omukozi tetugenda mwetaaga nnyo n'afukamira nampa akatunda kyokka ng'onowo olwo obufumbo bwe bugenze abakyala nno abandaba n'abaana abaana ab'obuwala naddala abaana ab'obuwala bannuma Pastor Love omukyala alina kuba suitable helper olina okubeererawo omwami wo wakwetaagira buli nagambye nti buli omunnyo guno bwe guggwamu ensa guba tegukyakola makulu guba tegukyali munnyo kati buli lwosaabulula ekigambo kiri eky'obufumbo ekyamakulu gwe abakazi bakuba n'abasajja babwe emigongo akooye munange omulimu gukola ki gukukoyeza nojja nakukwatako n'okuba eri omugongo nkooye naawe tolaba nekumakya n'azuukuka ng'ebirowoozo biri ku muki sinakindi ng'okimanyi nti abakyala abamu batuuka ku accident nti aba akyebasene mu buliri bosi we n'amukubira omulimu n'amukubira essimu kati omuzimu gw'omulimu ne gulinnya ku mutwe era waati obuliri wabukola ki omugezeeko ate ne Tanzania tebuliiyo obwo oze ekinshasha eyo gyesimanyi bakyala twetereeze Pastor Love abaana ab'obuwala bairawe bannoma nnyo
era essira ndisimba nnyo ku mwana omuwala my life experience twajja nti ebintu bye tuyitamu mu bulamu kiyinza okuba nga leero tukyogerako naye nga gwatulaba kikoleko naye nga wandisaanye okwetereeza mukwano n'ogamba mbutuufu nsobyawa kiringa wonaabeera mu relationship ennyingi n'ogamba naye lwaki nvudde mu relationship zino ennyingi buzibu ki olina okutuula ku ground board abaana akati abo abasinga agenda anenya babadde nabo babi n'otamanya nti gwe omukyala wajja mufumbo nga teweetegese kyova olaba twakola luli guno ne tugamba bafumbirwe nga bakoze ate namatovu okimanyi nti waliyo kati nze kino nkyogera ku lw'abasajja because mbeera nabo I interact with them nempulira issues ez'enjawulo era nze basajja betusinga mpakita okubeeramu okwogereramu ffe naye kati kankule waliwo ekika ky'omukazi gwotasobola kukkiriza kukuvaako ekyo abasajja bakimanya abandaba abasinga waliwo ekika ky'omukazi nja kubuuza oweewuwo waliwo ekika ky'omukazi kati omuntu nno kankuleko abasajja abo bamanyi omukazi atamakinga sense nga newe kuba kumugoba oyanguyirwa nga ne wayenda otawuti n'agenda then waliwo ayenda n'ogamba no anti amwagadde wadde amwagadde mukazi wange tubinsane njagala mukazi wange back nga talikeka naye gwe ensobi n'okola omusajja n'akuyisa nga yakuyisa genda nviira kitegeeza tolina makulu naye senga obadde kankubulyeko omusajja ayagadde omukazi asobola okukola ensobi 100 manya 99 naye olw'ensonga emu omukazi musajja n'agamba no byonna bikoze naye olwakino omukazi wange akole ki kale nga tunaba kusayira bantu boyawukanye nabo musango gundi nangoba gundi yampisa bwati sooka weenoonye ogambe naye kiki ekindiko kyekiganye emirimu gijo mugirekedde bakozi omukozi ayaze obuliri omukozi akoze buli kimu ekyandisaanye ddala nga kituufu wakeera ku makya n'ova ewammwe mukama akuyambye akuwadde obufumbo bangi baliyo banoonya abasajja ab'okufumbirwa naye nga gwe buli kimu ekitekinga for granted era nze neebaza basenga bakoze omulimu gw'amaanyi mbeebaza that's why abaana ab'obuwala maama Naabagereka bananga alina ekisaakaati manyi lwaki mbeebaza namatovu balina omulimu gwe bakoze ogw'omubiri bakoze ogw'omubiri but bino ebyawako kimanyi eri omukazi atamanyi kufumba kati waliwo ebintu ebimu bakoze omulimu gwabwe nga bo era tugenda bawa credit bayigiriza for example omwana ow'obuwala okukyalira ensiko bamuyigiriza buli kimu bagezezzaako nti agemo gatugafuna bwetuti babuwuliridde but waliwo kino ekintu kyo nga kiri principles ezimu nti obugonvu it is a master principle of a woman who wants to be in marriage obugonvu okugondera bbaawo ekyo ensi newenavuunika nevuunika ebyawandiikibwa nemenyamenya osigala oli mukyala kituufu omusajja gw'ofunye ayinza okuwa platform oyinza ofuna omukisa omusajja n'akuwa platform because abasajja bamu essaawa eno bali digital akuwa platform n'akulinyisa amadala but it doesn't mean nti ofuuse musajja agenda kuwa platform ofune n'omulimu ogw'ebbeeyi ogumusinga obeere ng'oyingira na ssente nnyingi bako musinga but it doesn't mean nti ofuuse musajja kitegeeza abakyala tetereeza exactly era nagamba ddala g'olinnya ogalinnya lwa musajja because abasajja bangi bakotogera bakyala baabwe ndabyeko ku basajja ng'afuna omwana omuwala akola ku TV ng'okwo muyimbi mulungi atandika omukuba empi n'amuwulubaza yenna alina buno bulungi bwe bukwewaza n'amugye ne mu kamera tobalabangako naye amusanze kitegeeza nti akusanze mu bulamu bwe oli successful abamu balemesa n'emirimu bangi babalemesezza emisomo naye senga ofuna omusajja n'akuwa platform n'olinnya amadala it doesn't mean nti ofuuse muki musajja abaana ab'obuwala
muwulidde saagala ate mwekwase kale tetwabagamba Pastor gatusemberera okuwunzikira puroguramu yaffe okugiwunzika kalowooza kikowa omwana obuwala n'omulezi kubanga ffenna era naffe wali abasajja abagenda mbufumo nga sibeetegefu kutusumbuwa busumbi kutulumya mitwe naye nga kiki njagala kwogera n'abaana bawala okusinga ogenda funa omukisa ogenda funa obufumbo oba ogenda kuyingira mu relationship but okuyingira relationship si a point oba okufuna obufumbo si a point but how are you going to maintain that marriage? How are you going to maintain that relationship? Ogenda omanyi omukwano oba obufumbo bulinga box namato obufumbo bakuwa boxi nga nkalu webutu wetuyingira mu mukwano box eba nkalu gwayina okufikisingamu essanyu lyoyagala gwayina okufikisingamu trust gyoyagala niyo box ebeera ki ebeera nkalu noteekamu abaana bemwagala ennyumba gye mwagala trust gye mwagala love gye mwagala todda ngaawo nakudimandinga mbu tonneesiga you don't trust me you don't love me ebyo ebintu abikolerera bukolerezi yes mu bufunze masterpiece gyempa abaana abawala bugonvu mugondere babba bammwe obufumbo temubugeraageranya na mirimu gino emirimu gino giraba kiri ekyobufumbo eyo kiri standard nti bakikutondera gwe omukyala omulimu tuzze tukyukakyuka bukyusikyusi mirembe baali tebakola ekyo olina okukimanya nti adopting olw'ensi okukyukakyuka naye kiri ekyo kiri mu standard olina okufumbirwa kati tosobola kigeraageranya kyekisinga obukulu kitwale nga first priority ogenda kubeera successful ogenda kuwangula okay tweyanza Pastor Love bannange mbagamba nti ebiwoma bigwa byokya nange akalowoozo kempa abaana ab'obuwala mukwano twayogerako wano tufumbirwa nga weetegese bw'oba omanyi wano tulede mukwano tugenda tawaanya abantu ogende mu bufumbo ofunye omukozi agenda kuyamba kanti agenda kuyambako byonna ayambe atwaliremu nebbaawo ng'amuyamba yamutwalirayo amazzi agooca yamuwa akatunda akawoma yamfumbira emmere ewoma gwe omukazi watumanyi nakufumba erinnya ly'omwami n'alyerabira ng'ayita aida gwayita naye nga gwe maama bebi we mbutuufu aida abaana abagiye okusomera okitegeera so abaana ab'obuwala oba abakyala bannaffe oba abakyala bannange bambi mukyuseemu obufumbo bugenda obufumbo buyuuga abaana ab'obuwala bano basiba ku mativi nga banoonya abasajja bammwe so wonna taking omusajja for granted kitegeeza agenda kukola ki agenda kuba akuyita mu ngalo ate nga munange teweerabya tunoonyako ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda gye tukozesa ku Facebook tukozesa Asha Nava Namatuva ate nga munange osobola okuba nga otunoonyako ku namba zaffe ez'essimu 0706505002 osobola okuba nga otufuna Pastor Love abantu abetaaga counseling tumukolera ddala naddala abaana abatannaba kufumbirwa bano bamaka gayuuka omanyi twalina emabegakaawo omuyaga mungi ogw'abaana omuwala ajja n'agamba obufumbo mbubaddemu ono yankola bw'ati ono yankola bw'ati kati tubawa ku magezi mumanyi ffe Mukama atuwadde ekisa ekyo ne tusoma ku mbeera z'omuntu ng'omuntu wakubuli experience gy'ayiseemu na relationships ezifudde osobola omugamba osobola otegeera nti katono omuntu yakula bw'ati n'omanya ekikula kye n'embeera era yeetaaga omusajja ekika kino ojja kuba muwala oli successful ofumbirwa omusajja nga tagenda kukkiriza nga ekika ky'omusajja oyo nga bamuyita mwami omanyi olw'enjawulo y'abaami n'abasajja ogenda fumbirwa omwami ng'obadde olina fumbirwa musajja omwami anti omumanyi jamu engatto era y'amazzi otegeera ebintu nga mufuzi so ogenda fumbirwa omufuzi nga wandifumbirwa mukulembeze ogenda fumbirwa omwami nga wandifumbirwa musajja so tubayambako ne tubawa guidance
tubeera ku namba yaffe ya office 0779 56 57 47. Okay, tweyanza pastalava ate nga munange nkujjukiza nti teweerabira omupira ndaba olunaku olwaleero nga ye first time yo okundaba subscribinga abakadde mu sharing emikwano mu commenting miramu aki gye mwagala twogereko likinge mu sharing ate tubeere nga part of us biriwo mabigwa byokya bagamba bugambe mubeere bulungi mwekuume bannange corona. Bye bye.